Abo tebali beerako kye bakola maama wange njagala nga tafuluma mu nju nga buli kimu kimusanga omwo ya entandikwa atusoseza ne sente zino era tukwebaza muganda wange lino tafaali deni nnyo ku bulamu bwange ne maama wange ennyumba eno nga mami fina yavaayo n'atukwatirako n'engamba kanjigye njitereze naye mbadde nkyali awo King himself n'agamba tulina okugulawo ekizimbe ekizimbe ekirala kipya teri kubeera kulekawo nga mwatereka ebintu bye mmanyi tuzimbewo ennyumba Madubara ndowooza alina omukisa gwe olw'ebyewuunyo byazaakola wano nange mwewuunyiza era nebaza nnyo Katonda olw'okuba yamunkuumidde nga mulungi ng'akoze bulungi kye twali tutasuubira era nebaza nnyo Mukama amwongeremu amaanyi amwongere n'emirimu agende akola afune ssente Mama pata kule. Webaze mama fina. Weba ze mama fina mama fina bino ya bikoze Madubara agenda kuzimbira ennyumba owulira otya mama amasanyu manji amasanyu manji bala wa mumanya nti ya fuka serebu bade sikimanyi mukinambi andi kakati ya fuka watutu munye nnaku zino bade tokimanyi ngabe embera wamechuka Embere chusemu, eti ya, uchanga afuka seremu. Masanyo, ndaba. Ndaba masanyo, geyo ngebe. Nenda, biafukide mserebu, bitegira.
Masolo kutegera nti kino kyakola okufuuka serebu. Mpozi mnambuli. Madubara mbuli. Mama, I'm a comedian and I'm a dancer. Ndi muzinyi ate ndi musanyusa w'abantu. So abantu banjagala olwekyo. That's why bakulaze naawe love. Era bali willing okubeerawo naawe nange okukyusa obulamu. Ya ndi musanyusa w'abantu nkona dansi. Nemara. What are you? I'm not sure what I'm saying.